Omwana ow'emyaka 5 yawasizza embaga. Kaneno ka story kankwasizza nnyo nako. However much nga kali inspiration. Ngenda bera nga nkakubuulira mu details. Waneno wayitawo ku SMX Media nange MCSMX. Waneno tuba ne updates buli lunaku buli ssaawa. Story wejjira we tugikolera naye ng'ekisinga okubeera ekikulu waneno ku SMX Media. Ti stories zaffe tuzikonvertinga data waleme kubeera nga agenda mungi. N'ensonga lwaki mu weekend mwennyini twawezezza aba subscribers 10,000. So nawe osobola okubeera nga otwegattako waneno ku SMX Media. Osobola okwegatta ku stories ezitatwala nnyo data compared to other stories on other YouTube channels. Kankusaba subscribing oleme kubeera ng'osigalira emabega. Nkujjukiza munnange yategese Hideout in Kalangala neera ng'ono bamuyita Gideon akugamba mune osobola omukubalako enamba y'essimu gy'olaba eri ku screen n'asobola okubeera nga kwasaganya. Ogenda beera osasula emitwalo 15 gyokka ogenda beera ng'ogenda naffe e Kalangala kubanga namugambye nze nga SMX ngenda kubeera nga ngenda ye Kalangala maleyo ennaku 3 okuva nga 26 paka nga 28 November wachabulayo mwezi mulamba bweddu. So oli waddembe okubeera ng'obuukinga kati ng'okubako enamba ya Gideon nawe obeere part of the people abagenda ogende Kalangala basobole okubeera nga bamalayo kennaku 3 mitwalo 15 gyokka buli muntu. Tekuliko bya kapo, tekuliko bya singo, gwe buli muntu ajja mitwalo 15. Kubako enamba y'essimu ojja beera ng'osobola okubeera ng'ofuna details ezimala. Nkujjukiza ne bannaffe aba Payless Car Accessories and Spare Parts bakugamba basangibwawo Ekireka opposite Centenary Bank. Otuuka Ekireka ku Centenary Bank gwe ng'obakubira enamba y'essimu ejola eri ku screen either MTN oba eya Airtel bajja beera basobola okubeera nga bakwasaganyiza embeera bulungi nnyo. Buli kyetaagisa ku mmotoka spare part w'emmotoka zonna emmotoka yeetaagisa kubeera ng'ekanikibwa oba oyagala kubeera ng'opimpinga emmotoka yo oba okubeera ng'ogiteekako ebyamalidaadi byonna ebisaanidde bayita ba Payless Car Accessories and Spare Parts. Ebintu byabwe w'okigulaawo bakikuteramu bwereere ate nga bakuweerako ne garanti. Salima Herbal Research Center nabo batuteekeramu ddala wanene ensimbi. Bakugamba baba Salima Herbal Research Center nti nno endwadde yonna ekutawaanya bo basobola okubeera nga bagijjanjaba nga bakozesa eddagala erya Herbal. Ekisinga okubeera ekikulu ku Salima Herbal Research Center bakola ne delivery. Oyinza ogamba nedda sijasobola kugenda paka Nansana ku masitoowa naye kamba kubira enamba y'essimu eno nze ebintu byange babinsindikire paka Masaka bajja beera babikupaakingira neera osobola okubeera ng'obifuna. Bakola deliveries naddala wano mu Uganda osobola okubeera ng'obakubirako gwalina alusa simala zikuluma omukyalo oyagala genda ku River Nile abasajja alina Kamani Power Plus ko kajja kubeera nga kakukolera ku nsonga ezo kasobole okubeera nga yes wekakasa obusajja bo bunira gwe musajja makaso. Babayita ba Salima Herbal Research Center basangibwawo Nansana ku masitoowa otuukawo ng'okuba enamba y'essimu eri ku screen bajja beera bakusootinga. Mbadde ngenda kugamba ku lugero lw'onawulidde olw'omwana muwala bambi yawasizza ku myaka 5 kyazze kitya neera byavudde ku ki. Mwana muwala ono bambi ku myaka yali aweze emyaka 3 yes ne bakizuulamu neera alina kansa mu kubeera nga aluma mwana muwala ono ne bagezaako nga bwe basobola mpola abazadde ne bateekamu akasente nga obamanyi okulaba nga bajjanja mwana waabwe ow'obuwala bambi naye yagenda okuweza emyaka 5 ne baddayoko mu ddwaliro ne balaba omusawo oba basobola ogenda mu maaso n'okujjanjaba mwana muwala ono kansa ne bamubagamba amawulire ag'ennaku agaaliwo nti nera okusinziira ku ddagala oba ebbanga mwana muwala ono lyamaze ku ddagala eryo lye bajanjabisa abalwadde ba kansa omubiri gwe tegukyasobola kubeera nga guandolinga amaanyi g'eddagala eryo. So ne babawa amagezi obutaddamu muteekamu kimo balekerawo okubeera nga bamuwa treatment naddala eya kansa. Mu kubeera nga bakugamba omuntu wa kansa amunira eddagala lingi nnyo mu mubiri ligenda beera nga limukosa ovuwiiki neera olwedde endwadde ya kansa abeera agenda mutta kati ate bagamba amunira ave ku ddagala that means okufa kwe kuba kusemberedde ddala just obeera oyangulirizaako mu kufa kwe. Naye abasawo babagamba obulumi bungi takyasobola andolinga bulumi n'eddagala lingi nnyo mu mubiri gwe lyayiseemu so tajja asobola kubeera nga andolinga eddagala nga olwo alina emyaka 5. Bwe baatuula wansi bambi ne bamubuuza omwana muwala ono kyayagala n'agamba yali waliwo birthday gye balina okubeera nga bamukuliza so ne bamubuuza ki kyayandiyagadde kwegamba naye n'agamba ayagala okubeera ng'akola buli kimu nga tannafa. Mu kubeera nga bagamba eyo statement abazadde baatuula wansi ku birthday ey'emyaka 5 bamukolera birthday eyali ennene nnyo. On top of that birthday yali ennene ng'egi bagimukoleramu
kubanga already amawulire gaali gatandise okwera nga saasaana ti mwana muwala ono asigazaayo ebbanga ttono nnyo ku nsi. Kati mu kwagala okubeera nga bamukolera buli kimu kye yandiyagadde okubeera ng'akola, bamukolera pate ng'eringa natumanyi ennaku zino zibira za concept mbu oba mwana tumukolera pate nga yaba Teletubbies, oba tumukolere pate nga yaba oba ya emoji, oba tumukolere pate nga yaba superhero. Ndowooza mumanyi nga concept we zigenda kati ennaku zino eza birthdays naddala mu baana bato. So ne bamukolera bulungi nnyo concept ya birthday nga yeyo yennyini gy'ayagala. Naye bambi mwana muwala ono bamubuuza kiki yandiyagadde okubeera ng'akola before the birthday, n'abagamba munira yandiyagadde okubeera ng'awasa atisi abeere maama, kubanga yali ali inspired nnyo by maama we. So yabagamba ati singa nsobola okubeera nga mpasa nange nenfuukako maama. So ku lunaku lwe olwa birthday ekirooto kye kye yali ayagala okubeera ng'atuukiriza ekyokubeera nga yes naye bamuwasaako embaga. Daddy we kye yakola neera daddy we on her birthday, daddy we kye yakola n'agenda n'agula empeta ku birthday nga bali mu kuyimba obuyimba bwa birthday bamye naye nga ali excited. Daddy we n'afukamira wansi ku magulu ge n'amuproposingira mwana muwala ono w'emyaka 5 okusobola okulaba nga batuukiriza ekirooto kye ekyokubeera nga awasa, kubanga baali bakimanyi mbu takyasigazzaayo bbanga eriwerako ku bulamu bw'ensi eno. Daddy we bwatyo n'afukamira ongeri yali already ye ne mami we bategeddeko ku kirooto ky'ono omwana mu kubeera nga baali bamubuulirizaako ng'alaga ayagala nnyo okubeera nga maama we oba ayagala nnyo okubeera nga afumbirwa asobole okubeerako nga maama we, kubanga yali main point yonna ey'okufumbirwa, kubanga yali inspired and motivated by maama we. Mu kubeera nga ebyo byonna abikola ebyo byonna mu kubeera nga abyogera. So daddy we yasalawo afukamire proposing neera bambi mwana muwala mu ssanyu eringi lye batalabangako abantu b'oku kyalo mami we ne daddy we n'agamba yes I do, I will marry you. Daddy we bambi teyalina kyakola okugyako okweteeka mu ngatto z'ekyo, kubanga kyandi kizibu nnyo omwana oyo mugamba mbu okyali mwana muto tojasobola kufumbibwa, oba mbu okyali mwana muto ogenda kubeera ng'ofa nga tofumbiddwa. So daddy we n'asalawo ati yagiteekinga engatto ezo ez'okubeera omwami we, neera bwatyo n'amuteekako empeta amukolera embaga ne kwegamba birthday ne bagifuula engagement party kyekimu n'embaga byonna ne babikolerawo ku birthday ye. Neera n'asaba ate ku lunaku lwa birthday mbu yali ayagala nnyo okulaba oyo omuyimbi ayimba ennyimba za country music. So we baagirayo bati ne bapostinga story yonna nga we yali engaged ne taata we na buli kimu, n'engeri yagamba mbu yali ayagala okulaba oyo omuyimbi. Post we yatuuka ku oyo omuyimbi Brian n'asalawo mugambe waaliyo concert yali agenda okubeera ng'akola, n'asalawo n'abawa invitation babeere ku stage yemu. Amawulire agasinga okubeera nga gakwasa ennaku mbu omwana muwala ono yali ayagala meetingeko oyo omuyimbi ayimbe oluyimba lwe yali asinga okwagala olw'oyo omuyimbi nga bali bonna ku stage, naye Mukama Katonda yamuyita concert enabakube yali ebuzaayo weeks 2 concert okubaawo. Mwana muwala wati Mukama Katonda n'amuyita olw'ensonga mbu ndwadde yali emaze okubeera nga emusensa nange ebbanga lyasigazzaayo ku nsi lyali ttono nnyo. So kasitolo ako nafiirinze nga ndi touched nako nengamba banange if you can oba olina kyosobola okubeera ng'okola okikola in real time bambeera ng'okikola oleme kubeera nga weerumya olw'enkya oba oleme kubeera ng'olinda olw'enkya. The time you have is now. Sooka ove ku byenkya, sooka ove ku byayiseewo eggulu, obeera olina time ya leero gy'oba okozesa okukola ekyo ekintu kyonna ky'olya mbu ky'oyagala. Obeera oyagadde story yange nkoze bamika nkusaba subscribe nga no SMX Media tojja kubeera nga missing updates naddala nga zino. MCSMX sign out.